Mukama yeebazibwe nnyo mikwano gyaffe. Twebaza Mukama olw'ekiseera kino mwe tufunira service yaffe eno. Mujjukire, it is a service but on the other side it is also a class. Essomo ekkulu likwatiddwako mu basomi liyitibwa pneumatology. Mu ba church members liyitibwa essomo ly'omwoyo omutukuvu. So lyessomo lye tuliko tuzze nga tutambula nga we tutuuse tuli ku bubonero obw'omwoyo omutukuvu, the signs of the Holy Spirit, obubonero obukozesebwa nga boogera ku mwoyo omutukuvu oba Bayibuli ng'eyogera ku mwoyo omutukuvu. Twatunulira akabonero k'ejjuba ne tunulira akabonero k'ejjuba Matayo 3 olunyiriro 11 ne tunulira akabonero k'amazzi water mu Yokaana 7 olwa 38. Tujja kulaba akabonero akalala aka oil oba anointing oil oba oil nga akabonero k'omwoyo omutukuvu. Tujja kutunuulira wansi awo tutunuulire obulooso obw'enjawulo bwe tusangawo awo mara, cinnamon, olive oil naye tumutunuulire in particular. Then number 4 tutunuulire wind, empewo nga akabonero k'omwoyo omutukuvu. Number 5 tutunuulire omuliro nga nagwo gukiikirira omwoyo omutukuvu. Then tutunuulire ekitangaala nga nakyo kisonga ku mwoyo omutukuvu. N'obubonero bulala bungi nga bwe tujja tugenda kutunuulira essomo mu ngeri ey'abayizi, mu ngeri ey'okusoma era mu ngeri y'abantu abajja n'okukola ekibuuzo. Mu kibuuzo temukyeraliikirira nnyo, kijja kubeera open book, ojja okikolera wuwo n'okiweereza ne tukebera nga ne Bayibuli yo gibikkudde n'okoppa nga tewali akuvunaana by'okoppye. Naye era ne open book kye kibuuzo ekisinga obuzibu musumba. Kikibuuzo kiba kizibu. Si byakyejo balooya bakozesa nnyo open book. Wanya nnyo nga tusoma amateeka kiba book. N'olwekyo bijja kuba bibuuzo naye nga byesitalinga buli anaasoma essomo lino erya pneumatology. Twazudde nga waliwo obwetaavu obw'okulisoma. Obwetaavu tuzudde ng'ekkanisa tesobola kgenda mu maaso awatali mwoyo omutukuvu. Mwoyo omutukuvu ne tumulaba nga yekka yasobola okwongerayo ekkanisa. Ye nannyini kkanisa lwakuba bamuwamba buwambi, naye ng'ekkanisa gwe baagiwa okugirabirira. Ye musigire gwe baakwasa yeekaalu. Twayogera ku jjuba, obubonero buli 7 obw'omwoyo omutukuvu nga musumba waabusomye. Ne twogera ne ku mazzi, ensonga lwaki mazzi. Yokaana 7:38 ku 39 twakyogera. Omwoyo omutukuvu mazzi, kabonero ke mazzi. Amazzi Yokaana 7:38 Bayibuli egamba nti anzikiriza nze emigga gy'amazzi amalamu ginaakulukuta. Yakkiriza nze. Emigga gy'amazzi amalamu ginaakulukuta okuva mu lubuto lwe. Olwa 3:9 lugamba yali ayogera ku mwoyo omutukuvu. Bw'oba tosoose kukkiriza Yesu tosobola kufuna mwoyo. Ekyo kye yali akkaatiriza. Era ne twogera ku mazzi nti galina levels. Gatulaga levels of affection, engeri gye tuyinza okukolaganamu n'omwoyo omutukuvu. Enkolagana ezo nga ze ziri mu levels nga 4.
netusoma Ezekieri 47 ayogera nti omusajja yanfulumya nantwala yanfulumiza mu mulyango nantwala bwe yantambuza stadio 10 nenninnya amazzi ne gankoma ku bukongovule bwe yayongerayo stadio 10 tuli mu Ezekieri 47 amazzi ne gankoma mu maviivi bwe yayongerayo endala stadio 10 amazzi ne gankoma mu kiwatu bwe yayongerayo stadio endala 10 amazzi ne gaba gakuwugirira buwugirizi nti era buli gye gagendanga nga wabaayo okuwonyezebwa nti era ne galeeta ebyennyanja bingi kati awo tannyonnyola amazzi g'okubigere ag'oku bukongovule gayamba ki amazzi g'oku bukongovule gayamba kubuulira njiri kyova laba omuntu ne bw'aba yakalokoka nga yakalokoka when you have just become born again witnessing is okay. You can witness. You can preach. Okuwitnessing anyway, sina preaching, to witness. Okujulira. Beera omujulizi ow'ebyo ebyolabye ebikubaddeko ebitono by'otegedde n'ogenda ojulira. Ani yajulira? Sawulo yali yakakyuka n'agenda nga ajulira Sawulo ebimubaddeko gwe tuyita Pawulo. So ebigere bitegeeza njiri mu Isaaya 5:2 Isaaya 5:2 olw'omusanvu agamba nga birungi ku nsozi ebigere by'oyo aleeta ebigambo ebirungi alanga emirembe aleeta ebigambo eby'obulungi alanga obulokozi agamba Sayuni Katonda waafuga eddoboozi ery'abasajja bo abakuuma. Mbadde nzijayo nti bwe baatambula stadio 10 amazzi gabakoma mu bigere. Relationship ey'omwoyo omutukuvu eri bweti mikwano. Bw'obanga olokose ku crusade omwoyo omutukuvu kyasooka okuwa kukwanjula as a son abawa sonship. Era oyo Baruumi 8:14 gwayogerako tituba tetuweereddwa mwoyo wa kutya naye tuba tuweereddwa omwoyo atufuula abaana. Level 1 omwoyo kwakoleganira n'abantu etufuula abaana. Era Bayibuli egamba akaaba omulanga gumu ng'agamba Abba Father, ng'ekyo kyokka kyokka anoonya kutufuula baana. Bayibuli z'Oluzungu zimuyita the spirit of adoption. Spirit of adoption okwadoptinga omuntu. Actually zimu zigamba adoption unto sonship. Otyo adoption unto sonship. Spirit filled Bible NIV bwegamba. Kakati ye mu Baroma 18:14-15. Ono ye spirit of adoption gwe basooka okutuwa. Ayimini omwoyo mutukuvu kyasooka okukola. Ye yennyini yabeera spirit of adoption. Guba mulimu gwe okutwadoptinga ne tubeera adopted. Kwegamba okutufuula. Kati ey'Oluganda kye yagamba atufuula abaana. Kubanga adoption concept yaayo ejja bweti tulina abaana betuzaala betuyita abaana ab'omuntumbwe.
then ne tubeera n'abaana be tusanze ne tukwatibwako nga si ffe tubazaala naye ne tujja tubainkludinga mu famire. So process eyo ey'okuinkludinga omwana oyo mu famire kasita tumuinkludinga aba afuuse kitundutundu ku famire, ne bwe tuba bakuwandiika eddaame omwana oyo aba alina okufuna omugabo ng'abaana abalala ab'omu nnyumba bwe bafuna omugabo. Era aba afuuse musika agenda kusikira wamu okutaba musika, asikira wamu n'ab'omu nnyumba, era ng'okufunibwa kwe kuyitibwa bulungi mu mateeka ne gavumenti n'ekitegeera, n'obeera n'olukusa nga mwana wo. Bw'oba kumubonereza osobola omubonereza, kwegamba buli kintu kyonna ky'okolera omwana olina okukimukolera. Oxford Law Dictionary egamba bwe baadoptinga omwana, famire gye yavaamu eba temukwatako, eba tekyamulinako buyinza. Ekyo nno ekkanisa kyemisinga okutegeera, yensonga lwaki musumba tuli wano, era yensonga lwaki weetuli tusomesa empola mu bayibuli y'oluzungu. Bakolinsi ekyokubiri 5:17, Bakolinsi ekyokubiri 5:17. olwo twogera ku Mwoyo Mutukuvu wano tumukoonako kati as a spirit of adoption. Just katono tube nga tweyongerayo ku mazzi. The spirit that adopts us to become sons of God. Okay. Bakolinso ekyokubiri 5:17 5:17 agambye bw'ati nti therefore if anyone is in Christ he is a new creation, the old has gone, the new has come. But when we are adopted in this family, all the things disappear. Era musumba mu all the things awo nti mujjukire kye bayita ekkanisa, it is a makeup, it is a mixture. Ekkanisa ekolebwa ebiwayi by'abantu babiri. Ekiwayi ekisooka ky'eky'Abayudaaya abalokoka abakkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi waabwe ne bajja mu kkanisa. Ate era n'ekiwayi ekyokubiri be bannaggwanga abalokoka oba abakkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi waabwe ne bajja mu kkanisa. Nti kye bagambye nti ebikadde nga biweddewo mu spirit of adoption bw'atuyingiza okutufuula abaana, tuba tetukyagwanira kutambula ng'ennono ze twatambulirangamu nga bannaggwanga mu sitayire enkadde, oba okutambula mu sitayire enkadde ey'Ekiyudaaya. Bayibuli kyevudde egamba tulyoke tutuuke ku ddaala nga tewakyali njawulo wakati wa munnaggwanga na Muyisirayiri, wakati w'omukomole n'atali mukomole, wakati w'omukazi n'omusajja, wakati w'Omuyonaani n'Omuyudaaya, nga tewakyali njawulo. Lwaki? Nti we've been adopted, tuyingiziddwa mu famire ya Katonda. Era Pawulo yakozesa olulimi nnyo olw'amateeka nga nnyonnyola ensonga eno eya adoption, how we become God's children. Yensonga lwaki ekkanisa eyitibwa mystery, kubanga eyitibwa ekyama kubanga ereese Omuyudaaya n'omunnaggwanga nebatuza ku mmeeza emu, ate nga bwe tuddayo mu sisitimu enkadde Omuyudaaya n'omunnaggwanga tebasemberegana. Ojjukira omukyala Omusamaliya mu Yokaana essuula 4 olunyiriri olwabiri. Yesu ayogera n'omukazi Omusamaliya. Omukazi Omusamaliya agamba naawe okimanyi mu Abayudaaya temukolagana naffe baki Basamaliya. Naye Yesu amugamba nti ebiro bijja era weewaawo bituuse nti bwe tunaasinza Katonda mu mwoyo ne mazima, abasinza abalinganga abo mbu Mukama Katonda baanoonya okubeera nga ku mulundi guno tukyasinza Katonda ku kifo,
tetukyasinziza Katonda okusinziira ku systems zaffe enkadde ku nsozi baali bali ku lusozi ngagamba tusinziza ku luno ffe tukuluno mwe muli be Yerusalemu. So adoption yensonga lwaki erina ebintu byetukutulako, erina ebintu byetutemako etuleete in the new family of the people of God. ekyo kye bayise kyaki gye yasuubiza nti ndizimba ekkanisa yange ku lwazi n'amaanyi g'emagombe tegali giyinza. Kati bw'atugamba wano mu Bekoliso nti ebyedda byonna nga biweddewo attachments za family enkadde ziba tewakyali. Akati bassebo ne bannyabo lwaki ate tulabawo ebitukutte, lwaki waliwo ebitulumba? Ekyo gw'oli ssiro mu kwegatta ku kkanisa. Nkiddamu omuntu alina ekintu oba omuzimu gwe gulumba eneegattayo ku kyaki eri very very ssiro. Otambula mpola okuyingira. Waliwo adoption ne adoption. Ebigambo bibiri, adoption ne adoption. Adoption kwe kuleetebwa n'oyingizibwa ng'omwana bakuzadde. Adoption kwe kubeera ng'otandika okuyiga ennono n'empisa eza wano we bakuzadde oleme kutambula mu nkola eri enkadde ekibakubisa emizimu, ekibakwasisizza embeera abantu mu kkanisa. Ennyiri zino ne zibanga ezitalina makulu gye bali. Oyagala okole ebya famire eri mu famire eno ne kikuleetera famire eno okubanga tekwembulesinze bulungi, ate nga ne famire eri tekulina. Ekyo nno sitaani n'akozesa gaapu n'akukolako irigale nga tewali awolereza. Kubanga ntera nnyo omusumba okuleeta ekyandikibwa kino. Akantu kano wakannyonnyola ng'okozesa namba layini. Entambula gye tutambulira ku namba layini nti tugenda ne fubutuka mu negative. Mukama waffe gy'atusanga. Naye by the fact nti tukyuse ne tutunuulira ku positive direction n'ekyuka. We are counted, calculations zaawo zonna zitandika okubeera positive. Naye nga tetunnatuuka ku closing ku 0 point we tuclosingira okuyingira eri mu positives. Lugendo. Era ye Pawulo waabuuliza abantu n'abagamba nti naye edda olunyi lwakuna Abagalatiya 4:8 ey'Oluganda egambye etya? Wano mu Luzungu agamba formerly when you did not know God you were slaves to those who by nature are not gods. But now that you know God, or rather are known by God, how is it that you are turning back to those weak and miserable principles? Do you wish to be enslaved by them all over again? Agambye mu Lwomunaana Abagalatiya 4 naye mu nnaku ziri bwe mutamanyanga Katonda mwabanga baddu baabali abatali bakatonda mu buwangwa. Naye kaakano bwe mutegedde Katonda oba ekisinga bwe mutegeddwa Katonda mukyuka mutya ennyuma mu bigambo eby'olubereberye ebitalina maanyi ebinafu ate bye mwagala okufugibwa omulundi ogwokubiri. Era mu Lw'ekkumi n'abibamenyera bye baali bazzeemu. Kyekiri ky'ogambye nti bwe tumala okubeera adopted ekireeta emizimu, ekireeta mmwe bye muyita ebirondoola, ekibireeta kwe kubeera nti ate muddayo mu nkola enkadde. Nti pasita katwale kyakulabirako nti olina edduukaayo olokose, ensi erina enkola gyekolamu bizinensi yaayo, amanyira ddala nti kino ekiteeteeyi kiyulifu tekiriiko mukono mu yulifu, naye n'akizinga n'akulaga nti akiteeka mu kaveera n'akwanguyizaako n'olaba ng'akuwadde ne wrapping paper n'osiima
naye okutuuka ewammwe eyiganga kwe kukizuula ng'olugoye lwe baakuguzizza lwabadde luyulifu tekuli mukono. So nga kati echallenge nebeera bweti osaba Katonda akuwa omukisa naye Katonda agamba nti ewange principles zikolayo ndala principles zikolayo mazima, yogera amazima, beera wa mazima. Naye erimwe mu nsi gye twava oba mu buwangwa buli bwe tuvaamu principles zikolayo bulimba. Kati ne twesanga nga tulina ebintu byayo. Kati era kyovudola musumba emizimu gitulumba ginoonya ekintu bakiyita point of contact. Point of contact ye kintu tuyinza okugamba bwe tuti kwegiyima kyetugamba nti mu nnyumba bwe mbaamu emmese envundu tobuuza lwaki ensowera zijja. Togula dduumu kufuuyira nansowera. Okwata emmese n'ogikola otya? Oyiga mmese. Onoonya mmese, onoonya kiwunya n'okifulumya. Bw'okifulumya point of contact ebadde ereeta ensowera oba ogijjeewo. Kati mu bulamu bwaffe nga twewaayo eri Omwoyo Omutukuvu bye bintu bye tulina okuta, bye bintu byasongako. Bwe oyogedde ku relationship nga tulireetinga amazzi gali gagenda galinnya ne tuva ku level y'ebigere level ne yeeyongera, level esooka ya buli byobaako byotadde ekigera ne kyeyongera, ekigera ne kyeyongera. Ogenda okulaba ebyakutuganga kati nga gw'obigoba nga bikulengerera wala kwe bayita okukula mu mwoyo. Naye diamond zijja kuteekinga nga advantage buli lunaku. Nabana abatuuma buli kintu kyonna, every failure demon, every weakness demon, everything, ebyo byonna bijja. Omwoyo Omutukuvu tagabana ntebe mbu yatuleko side eno ey'omutima, omuzimu gutuleko side eri. Era abantu bagamba osobola okubanga walokoka ng'ojjudde n'omwoyo naye ng'oliko emizimu. Tekisoboka. Oyo taba Mwoyo Mutukuvu, eyo liba linnamuŋŋoona, kiba kinyonyi kirala. So musumba tutseeyo levels of intimacy. Yes. Ze tuliko ebigere biguulira enjiri, amazzi agamukoma ku bukongovule gakubuulira njiri. Amazzi aga bwe yayongerayo stadio 10 mu Ezekiel 47 amazzi ne gamukoma mu maviivi. Bwe gatuuka mu maviivi agago mu maviivi gayamba ki omanyirawo nti mu nkolagana n'Omwoyo Omutukuvu gatuuse mu maviivi. Amaviivi googera ku humility, humbleness, meekness, okwetowaza, meekness, humbleness, humility, mildness, obukakamu, okwetowaza, obuteefu, obugonvu, obuwombeefu, amazzi g'oku maviivi bye googera, brokenness, ngo tokyazimba crazy cycle, submission, otyo byo byonna bigwawo mu submission. Tokyazimba crazy cycle na mukazi wo ajja kumala kuneenenyeza, nange bw'ataneenenyeza sigenda. Ye mukyamu ne mubeeraawo kati ani muba mugenda ani alijja abalamule okujjako Geyeena. Awo Geyeena yeeriramula. So mulekerawo okuzimba crazy cycle, ajja kuneenenyeza, nange sijja kujuluka, nange alimala kuneenenyeza, nange omulimala nemusi ne mubeera mu lusirika ne munyiigagana, ebyo byonna wabula wani ali machuwa. Naye who breaks the silence first? Asingako okuba machuwa. Yasalawo okwogera. Twagala tujja kuba tutabulamu Olungereza. Okay. Bagwira okukola notes. Okay. Right. Kati when you build a crazy cycle, tibozimba bobeera nga olaaliddeyo okola ebintu bya katogo. When everybody is demanding for repentance from each other. Nga buli omu asuubira gundi bw'aneenenya nga nange musonyiwa, bw'ataneenenyeza si musonyiwa. That is what we call a crazy cycle. When you will run mad for nothing.
emitwe gijja bata There must be one who has to break the silence. wateekeddwa okubaawo ajjawo akasiriikirira Or to break down the pillar of craziness. oba okumenya empagi eyo eyinza okuleeta abantu okutabuluka. And who is that? Ani akikola? The one who is mature. Oyo akuze. The mature one. Gwe tuyita omukulu mu mwoyo. Is the one who is supposed to first break down. Yasooka okumenyeka mu ye. Katwogera ku level 2. Amazzi gali mabi. Yandibadde level 3. Okay. Level 1 akutujja ku crusade. Atuleetera okulumirizibwa nti we need to repent nga tuva crusade. That is level 1. Mwoyo Mutukuvu we tweyongerayo ne tutambula nga tubaddeko naye ne tufuna amazzi g'okubigere agatubuliza enjiri. Kati bwe tweyongerayo gakoma ku maviivi. Okufukamira abantu bamanyi culture ya Africa. Abantu balowooza it is Buganda tradition. Okufukamira balowooza bya Buganda naye mu Bayibuli mwekiri kiri kyamu. Actually sagala it is a spiritual culture. Buli muntu yenna ne bwalibeera muzungu bwalibeera mu kubeerawo kwa Katonda okwaddala okutali okwogerere okutali okuwono Katonda gebaga wuuyo mu nsonda ab'omu nsonda ne bagweri wuuyo akyemmanga ab'ekyemmanga ne bakankanya emikono wuuyo mukwaya abakwaya ne bagwawo nga tuvudde ku oyo gwe balagirira obulagirizi w'abaali Katonda owaddala nga wabadde mu presence ye. Brokenness buli lwejja owulira weesanga wekka nga amaviivi gali ku ttaka. Buli wejja kubanga wano mu racism abaddugavu badde beekalakasiza ku lwa Floyd. Awo mulemirembe abazungu nalabye nga bafukamira. Kneel soldiers were kneeling down nga beenenya. Please forgive us, please forgive us. Waliwo olunaku olw'okwenenyeza Isirayiri. Amawanga buli eyaliwo yafukamira. Kitegeeza kiri inborn nti okwetowaza okukakana toyinza kwawula ku kneeling. Kati buli wotuuka mu mazzi gano brokenness is inevitable. You cannot avoid brokenness. Omwoyo Mutukuvu bw'ajja era bw'oba olina mukazi wo nga mukakanyavu nnyo mwongereyo mu kumanya Katonda ne mu kumanya Omwoyo Mutukuvu ajja kukakana nga togenderedde. Ajja kukakana. Naye mwe ebirowoozo bibagamba kubamenya magulu. Awo oba tusoko si kukakana. Omusajja omuzadde omu yagamba akaana ke sit down. Ne kagaana naga sit down. Ne kagaana n'agenda n'akima omuggo. N'akagamba sit down. Kyekava katula ne kagamba I have sat down but I have remained standing in my heart. Ne kagamba ntudde naye nsigadde nyimiridde mu mutima. Muggo gwe gwakatuuza. Kati amuzadde n'akumba n'agamba mukakanyiza abatakakanye. Naye Omwoyo Mutukuvu yakkakkanya abeetaaga okukakkana. So amazzi g'okumaviivi kikulu nnyo buli bwe tweyongerayo mu Katonda, the deeper we go, gye tukoma ate okwongera okukakkana, gy'okoma okumanya Katonda n'okukakkana. Gwe bw'olaba ng'omuntu nga takkakkana ng'ayogera Katonda aba amumanyi kitono, aba amazzi gali mu bukongovule obwo obuzzi nga bwakulasana bulasani paka. Naye bwe gatuuka mu maviivi obwetowaze obukakkamu buba inevitable. Omusajja ayongerayo stadi endala n'atambula n'ayongerayo stadio 10. Amazzi ne gamukoma mu kiwato. Biki ebibeera mu kiwato? Befeso essuula ya 6 ebyokulwanyisa nga abivunula. Befeso 6 atugamba mwesibe amazima mu kiwato. Ekiwato tukisibamu amazima, tukisibamu emisipi. Ekiwato
ekiwato kyekinyweza empale bwe tunywereza empale zaffe era bwe bapimira empale mu kiwato fulayi etandikira mu kiwato bw'obanga amazzi tegannatuuka mu kiwato amazima gennyini obwenzi tebabwekutulako bwekutuzi togamba nkutula nekutulako obwenzi teri akutula kintu kyatalabye nga tamanyi kyakutula amazzi agakoma mu kiwato bw'oyongerayo diipa n'ogenda mu kukolagana n'omwoyo mutukuvu nkubuulira obwenzi buwona bwokka butuuka ne buwona kubanga amazzi wano gaba gatuuseewo mwe mulowooza lwaki yesu yagamba mbabatiza n'amazzi yokaana ye yagamba nze mbabatiza n'amazzi naye ajja ennyuma wange alibabatiza n'omwoyo omutukuvu n'omuliro omwoyo omutukuvu abatiza kati ye kimubatizisa eyo eba second baptism kati ye ku mulundi guno naye era mazzi naye agage nga go ffe wali tumaze okwenenya muga yokaana kati wano kulekayo mize gano okubatiza kuno okuddako kwakukola kwakufuuka kati mu kiwato amazima omuntu tayinza kwekaka kwogera amazima yekka omuntu ne woona omubuulirira otya beera wa mazima bannaye gavumenti efe eyogera amazima bannange mwogere ku mazima mukyala wange yogera amazima abaana mbakuutira mubenga baki bamazima bajja bikwata n'ebijja balema ojja kulimbira ku ssimu olimbe n'ekiteetaagisa ojja kulimba n'ekiteetaagisa omwana we yambuliza tiwaliyo ekyetaagisa waliyo ekyetaagisa nti ekirimbo kyakoze kibadde kyetaagisa ekyo kiwanvu kiri psychological nnyo kubanga ne bamala babuuza ne bagamba buli asoma bayibuli bagenda mumutema nga buli agisomye ne bagamba bwetwale ku poliisi buli eyasomye bayibo wetwale ku poliisi nkukakasa mwenna muba mugenda kulimba kyenvudde nkateekamu era y'omwoyo awe bw'aba yakikuwadde tekuba na kulimba aba akuwadde omwoyo w'amagezi naye sijja kugendayo mujja kwesittala kubanga pulitensi eri mu ggwanga lino esinga n'abaleeta pulitensi. People pretend to be holy, people pretend to be very, very capable, people pretend to be very strong, people pretend to be so knowledgeable. Abantu Uganda ekizibu kyayo pretense. Musumba amazzi g'omu kiwato ge gakuuma fulayi. Tosobola kuwangula mwoyo gwa bwenzi, tosobola kuwangula bukaba, tosobola kuwangula kwaka, tosobola mpaka nga weewaddeyo n'oyingira mu kumanya n'ekolaganayo n'omwoyo omutukuvu, mwoyo omutukuvu n'akuyamba n'owangula amazzi g'omu kiwato. Awe twogerera amazima ng'ogamba ekimbako kimbeeko. Edda nalimbanga nga ngenda kubuweereza nkyayambalanga nkugamba ndi ku kkubo naatera okutuuka nyaniriza n'okunnyaniriza, naye we natuuka neŋŋamba lwaki mbambalimba abatagenda kunkuba. Kati leero nkubira neŋŋamba simu yo yenzuukusizza. Bannange tumanyi obuzayo eddakiika 3 munnange nkereye nkoze ntya tubisazeemo mala gajja kamba nnyonnyole babeerewo nga sikulimbye, sikyayagala kulimba, sikyalwana ntalo zitaliiko munyago, bamba nyimbira ki? Naye tulimba n'olimba n'obwana obuto, emmese egenda kuwa ssente oba olimba kaaki. Bw'okaga nti nze ngendo zikuwa bagaye kagenda kusabiriza. Omwana mugambe togenda ku luzzi mu nkuba naye nti musoka ajja kunywa mu kidomola kyo. Balina ebintu bw'otula ku ssiga ojja kukona. Mugamba amasiga gatera okuba gookya, siddangamu okulaba omwana atuula ku ssiga
mbwate bw'otuula ku kinu oyimpawa mugamba ojja kuyiwa ebinyeebwa tuve mu kulimba Buganda kale kya yonna mwagiteeka mu kulimba naye mugijeemu abantu tubabuuliremu alaali babuulire amazima tetofuwaluwa oyita emisota lwaki tetulufuuwa ne givaayo ne tugitta lumu amakulu kye byonna byali bya bulimba ekitugambisa obutafuwaluwa endwadde eyalingawaawo covid yaabwe baabanga balwadde bampanama bw'ofuwaluwa oba konna akali shaapu empanama yeereega bamuzeyi ne bagamba teri kufuwaluwa nekikwata kubanga oyinza otufuwa nga taata wasiye mulwadde neibanga mulwadde wampanama empanama neyeereega ebyo byonna byebizibu so singa mwatubuulira amazima twandibadde ekintu tuli wala nnyo naye kali kyayo yona ne bagiteeka mu kulimba okuva ku hisitole yenna bulimba ebyo byonna twabyogera luli nambi neyerabira obuloobu kayikuzi najja ayiikule Walumbe nakati Walumbe alitanda kale ebyo byonna byonna twabyogera tetulimba ago ge mazzi ag'omukiwato tunyweze kubanga amazima gagudde mu nguudo bayibuli egamba byogera amazima beera w'amazima bayibuli emuyita Yokaana 16 bayibuli yetugamba olunyiri obala 13 I will send the spirit of truth ekimuyisa spirit of truth mubamunoonya era mubakolagana naye waliwo levo baba bagenda okukolaganirako naye ku levo eya waggulu Yokaana tulabe spirit of truth ekimuyisa spirit of truth kiki lwaki bamuyita omwoyo ow'amazima twagala kubawa just olunyiriri luno lwa 13 but when he the spirit of truth comes he will guide you into all truth owulira leero olw'okuba alina tugayidinga in all truth oyo kyebavudde bamuwa erinnya eddala the spirit of truth waliwo yabadde atwadoptinga bamuyise the spirit of adoption atufuula abaana naye bituuka ku mazima he is called the spirit of truth so church learn how to appropriate the names of the Holy Spirit to your conditions omwoyo omutukuvu tutambule naye mu mannya ge okusinziira ng'embeera zaffe bwe ziba ziri buli linnya lye oba buli mulimu gwe ogumuweesa erinnya tutambule nagwo mu kkowe lyagwo kati bw'oba owuliranga obunafu bw'okwogera mazima when you are calling upon the Holy Spirit gwe ate togamba Holy Spirit gwe gamba Spirit of truth I invite the Spirit of truth Holy Spirit Spirit of truth come and take control obulimba bunnemeddeko take over me let your presence consume my life ekyo tuyita truth musumba amazzi tugamaleyo batugambye bwe gaavaawo bwe tuva mu g'omukiwato nga gatuwanguzizza bw'owangula eyo levo intimacy yeeyongera bw'owangula levo ey'obukaba bwenzi kulimba intimacy yeeyongera then you go to the next level of intimacy with the Holy Spirit. Okay, after the West we are in Ezekiel chapter 47 verse 5. He says he measured off another 1,000 but now it was a river that I could not cross because the water had risen and was deep enough to swim in, a river that no one could cross. N'agamba bwe yayongerayo stadio 10 nti laba amazzi ne gaba mangi nnyo ne gafuuka gakuwugirira nga yenna gwereddemu oyo gwe twagamba nti ye mwoyo omutukuvu gwe batuwa I mean awo full measure actually sina measure kubanga tapimwa tagerwa Yokaana 2:13 manya 34
egamba he gives us the spirit without measure oba immeasurably atuwa omwoyo awatali kigero mbwoyo yali wakuwugirira buwugirizi mbwaga amazzi eyo levo mbwa amazzi buli gye galaga wabaayo okuwona oba okuwonyezebwa nti era ne wabaayo n'ebyennyanja bingi ekyo kitegeeza ki mwaga ag'okuwugirira you can convert as many as possible osobola okuwangula emyoyo gy'abantu mingi you win a lot of souls that's why agambye there was a lot of fish tojjukira mu Luka essula ey'okutaano bwe yagamba Peetero nti nkujja mu kuvuba ebyennyanja ngenda kufuula fishers of men omuvubi w'abantu era awo mwenna we mugendera abaloota ebirooto nga mukwata ebyennyanja abaloota ebirooto nga muvuba abaloota ebirooto ebyennyanja omwoyo omutukuvu aba akuyita okugenda mu kubuulira enjiri kuwangula emyoyo kati wali leve eyasoose yabadde ya witness you testify you witness obulamu bwo balaga nalokose confessions but real winning souls nga bwe kiwulira to win a soul you battle and win eyo gali amazzi ag'okuwugirira abantu atuuka n'abulwa ekyokwogera ng'omugambi okulokoka n'amaliza nga azzeemu ebigambo by'omugambi ngali stuck omwoyo mutukuvu awo aba atekinze over bayibuli etugambye mu buli gye gagendanga nga wabaayo okuwona nkubuulira nga buli enjiri yonna koobe mubuulizi koobe pasita nga buli kigambo ky'oyogedde kiba kirimu okuwona kyaki neemala etuuka ku ddaala lino ery'amazzi amangi ag'okuwugirira tetubaayo na healing services all services become healing services tekugamba tuwabeerawo categorization mbu eno yakuwoneramu eno si yakuwoneramu lwaki wabirawo ey'okuwoneramu netali yakuwoneramu mbe mukomewo akawungeezi tugenda kubeera ne service ey'okusumululwa amakulu nti eno ey'obusibe eno gye tubaddemu ey'obusibe ewedde ey'obusibe bwewedde mukomewo mu y'okusumululwa lwaki abasumba bagaana kwefuula balina pretense naye singa ekkanisa tuddayo fenna ne tusakinga manya ne tumanya ne tutegeera ne tuyiga ne tukolaganira muno omwoyo mutukuvu ne tutambula intimacy ezo intimacy kwandibadde nga kunywegeragana enkolagana eyo erina affections if you affectionately embrace the Holy Spirit, that is what we call intimacy. Bw'onywegera omwoyo omutukuvu n'omutima ogw'amazima ekyo tuyita obwebuziba. Era when you embrace the Holy Spirit, you will have embraced Christ. Kasita omunywegera ne Kristo ajja kuba omunywegedde. Kati Zabuli 2 gye tuba tusembyayo ndowooza tugenda kusembyayo ndowooza 42 naye somo olwo tubeere nga tuzingako enkya tutandikire kabonero ka oil nga tetuzze mabega enkya tetudda mabega just because this is a new week we had to make a flashback but we are learning. You have to make a notes. One, you will do exams for sure. We are going to give you exams nsome mpaka bwe tunaafuna kamera ne zaffe zikola ebintu wano tujja bikola. Waliwo dokita yazizaamu amaanyi ye ku kamera yatandiseeko nga tulina okukozesa kamera ez'amaanyi nakyo. Agambye mu Zabuli ey'okubiri olunyiri lwa 12 kiss the sun lest he be angry and you be destroyed in the way. Kiss the sun, lest he may be angry, and you get perverted, you get lost in the way. Munywegere omwana aleme okunyiiga. Omwana bw'anyiiga mwene mubula okuva mu kkubo. Kati oligino waadi eri awo musumba kunyiiga. Kusirika. Omwana n'asirika.
n'otambula n'oggulawo kino n'ogenda ku kiri ng'asirise Mwoyo Mutukuvu asirika bw'otamunywegera. If you don't intimate with him, he can keep quiet, and once he keeps quiet, of course all the movements you take zikuviramu kubula. Oba ogenda kubula lwaki? Yalagirira ekkubo. Yita wano, genda wano, genda wano, togenda, tomuddamu, muddemu, yimirira, dduka, weekweke, lwana, kola bw'oti, tuula awo tovaawo. You cannot miss any opportunity if you allow the Holy Spirit, if you open and allow the Holy Spirit to operate in you. You cannot miss any opportunity. He knows everything. He knows the heart of the Father. He knows the secret enemies we have. He knows the wrong path that we may take in life. He can interpret all signposts, road signs, I mean. He can interpret everything. So, people, we need the Holy Spirit. Zaburi ya 2:7 lwetusembyayo musumba abasabire. Zaburi ya meka? 2:7. Okay, Zaburi ya 2:7 Bible egambye bweti. Deep calls unto deep, in the roar of your waterfalls, all your waves and breakers have swept over me. Agambye ezimu zigamba depth calls unto depth. Obuziba bukoola buziba. Kakati twagala tweyongere ffenna mu buziba. Tugende mu buziba. Twerokinge mu buziba. Ekkanisa enyume bwe tujja n'okuteekebwamu ekitiibwa. Gavumenti egenda eggulako ebifo ebiri important ennyo. Ebintu ebiri important byegenda eggula. Kugamba ebintu ebizibu okubeerawo nga tebiriiwo. Otyo nga bwe biba tebiriiwo obulamu tebugenda mu maaso. Obulamu buba bukalubye nnyo. Basics ez'obulamu. Essentials ez'obulamu. Until the church will come to this level, you will never be regarded as essentials. Government tell about how essential the churches are. Ate nga ntuufu. Naye oba n'abazisumba nabo tebalaba essentiality. Ate bo bakiraba ati kati. Kubanga musumba nze olumu ndowooza mbwenti nti bakama baffe abo singa badde basobola okutula n'omukulu nga bwe tugabye SPOs nti bagane nti okay bwe tuba bakugenda mu katale sibawa akaguwa, bwe tuba bakugira wabeerewo distance ya mita 2, bwe tuba bakugenda mu ddwaliro kubanga bw'aba omusawo tumurisikinze akuba empisa omulwadde wa COVID amukwateko ate ono omubuuliza ayimirire ewala ku kituuti. Lwaki tetugamba nti fellowships zibeerewo naye nga kkanisa ey'abantu 1,000 mu meeting abantu 20 to coming up with schedules nti group weti tusaba ku Monday, group weti tusaba Lwakubiri essaawa bweziti daki abantu 2 tetusobola kuteekawo mechanisms. Ne wabulayo omuntu aw'omukulu ekirowoozo ekifaana bwe kityo naye nowanda obuzzi bwakoma mu kkubo. Naye depth calls unto depth. Obuziba bukoola buziba. Bwe tunaagenda mu buziba ojja kulaba abakulu nga bavuddeyo boogera nga baliwo kye twogera. Naye bonna buli gw'otuukako tugondere ebigundi by'omukulu. Bannange si Bayibuli yegamba nti mugondere nga abakulembeze. Mugondere nga abakulembeze tebakwatira ekitala bwerere. Bo tebalina nnyo kye bafiirwa nnyo. Bo tebalina nga abakulembeze naddala yeekaalu ennene bajja bayita babatwale babawe emmere ne ssente. Nebiro ebyokulonda bwe biti batera okubayita era banaatera okubayita naye babakulembeze nga tebalina buzibu. Tetwabalaga nti buyayisensho kubanga owa media annyonnyola n'agamba omanyi mune tuba tujja kwetaagisa okubroadcastinga n'olwekyo abantu bange bafune. Nedda musumba tetwabalaga originally. Okay. Baatuyitanga ne tugenda mu State House ne batuwa emmere ne bbaasa ne tuddanga tukyusizza olulimi
naddala mu biseera by'okulonda kakati kyaki bwebeera nga nze bwenkuwa enguzi principles zo ziba tezikyakola gyendi kokkiriza enguzi yange oba tosobola kuddamu kumukangakanga nakigambo kyonna lwaki mba ntegedde obunafu bwo kakati ekkanisa yayo yalaga gavumenti obunafu kati gavumenti erina ki tegiraba nawo tegirabawo pulezidenti lumu yabatwala mu woteeri n'abagamba ne muleekaana ne buddayo katonda wamwe mu kiggala bonna ne batulika ne baseka ne bakuba n'engalo ajereze neneewuunya nakati nkyewuunya mmwe basajja mmwe nkyabeewuunya n'abakazi mwebali babakazi of course kati omusajja aseka omukazi n'onyiiga kati nkyabeewuunya mu kifo kye mwandigaye nti please bw'oba oyagala okuwangalira ku bukulembeze nti respect this God wakiri ab'eddiini ye ne bamugamba naye byonna kyava bibagamba temumulagangako nga muli serious mwevumira ku media mwekolerako bino so what am I saying sibajajinga naye mbagamba obuziba bukola buziba let's go deep let us dig deeper into knowing into relating with the Holy Spirit tusime tugendeko ebuziba tukolagane n'omwoyo omutukuvu abasumba mweweeyo mukomewo nga muli bapya mukomewo nga tulina principles enywevu naye buli omu atya kyakiyo giggala ng'agiraba nga project kyaki we bagiggala baba tebagadde kyakiyo baba bagadde kyakiyo omwoyo omutukuvu ne yeerwanako omwoyo omutukuvu ne yeerwanirira naye naye abasaba busabi opportunity akweseeko ku kyaki yammwe asinkana abantu so wake up church twagala kulekera wano olunaku lw'enkya musumba strictire tetudda mabega tugenda kabonero ka oil tukogereko bwe tunaakamala tugende ku windi mu bwangu ddala tugende ne ku fire as signs of the Holy Spirit then ezo topics zonna tujja kuba tuzibawa tujja kwogera ku gifts of the Holy Spirit of the Holy Spirit twogere ku ebitali gifts ki ebibala fruits of the Holy Spirit tumale twogere ku tongues twogere ennimi gyeziri abooluganda aboogera ennimi ddala mwogera nnimi oba fojale abafojale mbawe olunaku mbasisinkane bwe naayita olukuŋŋaana lw'abadde boogera ennimi eza fojale bambi tolemerayo nga muvaayo nga mujja nga tusaba Katonda nga tulaba ekirala ekyokutegeera ng'aleeta entuufu musumba kigale obasabire n'okusabira omwoyo mutukufu ayingire mayumba gaabwe wabeewo abajjula omwoyo mutukufu mu odiozi zaffe bw'onooba ozzeemu ziwulira abantu bajjulanga omwoyo mutukufu si bajjulanga naye mbadde ne audio ku WhatsApp kakati zenyini essomo gano ge tusomesa ku Facebook enjawulo nti bano bajja kukola ebibuuzo abasoma ku Facebook n'ekirala obayite ne ku crusade ogirange mukama yeebazibwe nnyo twagala okwebaza Katonda olwa ekyokuyiga ekyolwaleero tukutteko katono naye ate twagala okutwala omukisa guno okubaaniriza ku kye tuyita the last chance this one time tugenda ku part 2 last chance for the Muslims twagitandise olunaku olwajjo nga olubabu kati olubabu olwaddala tuyinza kuba luli tubadde twogera lwogere naye kati olubabu olwaddala lwatandise so tugenda ku part 2 part 1 oba tewagifunye osobola okugenda ku mikutu gyaffe n'ogisaba mikutu egya WhatsApp part 1 eyo n'obeera nga nayo ogifuna era tusaasaanye enjiri mukoze bulungi nga mugisaasaanyiza mu bakatuliki mugisaasaanyiza mu Seventh Day mugisaasaanyiza mu Jehovah's Witness mugisaasaanye ebibuuzo bijja tokola nga tonnasoma kale wakatuuka oyagala obuuza bigezo so katusabe Katonda omuyinza w'ebintu byonna twagala
omulungi omwoyo omutukuvu bayibuli eyogera negamba sibalekanga bamulekwa naye mbatumira omubeezi omwoyo omutukuvu oyo bw'alijja ayibayigiriza byonna alibaluŋŋamya mu mazima gonna, the spirit of truth. Omwoyo w'amazima tukwaniriza, omwoyo gwakunnimiza abasajja n'abakazi mu mayumba gaabwe wabeerewo okwogera amazima eri abaana, wabeerewo okwogera amazima eri abakyala, wabeerewo okwogera amazima eri abaami. Omwoyo w'amazima tukwetaaga mu kkanisa, omwoyo w'amazima tukwetaaga ng'abaweereza. Jangu ku mulundi guno weeyoleke gye tuli ng'omwoyo w'amazima. Wabeerewo amazima mu byensimbi, wabeerewo amazima mu bintu bye tukola, wabeerewo amazima. Omwoyo omutukuvu kyenvudde nsaba osisinkana omukazi oyo, sinkana omuwala oyo eyeewaddeyo mu ddakiika zino, weesinkanira omusajja oyo eyeewaddeyo ng'alina ennyonta, ng'awulira enjala, agamba omwoyo omutukuvu jangu mu bulamu bwange nwanaganye n'ekiwato, ekiwato kinfuukidde ekiwato. Omwoyo omutukuvu jangu ng'amazzi g'omu kiwato ku mulundi guno okuwangula emize egifubutukaawo, emize gy'obwenzi, emize gy'obukaba, emize gya masturbation, emize gyonna Mukama egifubutuka mu sayidi yawo, emize gy'okusumulula sikaati, egy'okusumulula zipu, omuyinza w'ebintu byonna jangu ng'omwoyo w'amazzi agatambulira mu kiwato. Mukama tukwegayiridde omwoyo omutukuvu, twegguddewo gy'oli, sisinkana omusajja oyo, sinkana omwana ow'obulenzi oyo asitwagolinze nakyo, agenze ku buli musumba bamusabire omuzimu ogwo gugende nga gugaanye, gyakomye ogusabira gye gukoma okweyongera. Mukama tusaba ayi Katonda omulamu, omwoyo w'amazzi amangi, omwoyo w'amazzi amangi nga gatuvuga ge gatutwala ku mulundi guno, leka weeyongere mu bulamu bwaffe, weeyongere ayi Katonda omulamu. Abasitwagolinga nga basitwagolinga n'amasimu gaabwe, basitwagolinga na pornography, nga n'ebintu ebitategeerekeka, omwoyo wa Mukama jangu ofuge. Tuboggolera buli maanyi gonna agabadde gakyakunikkiriza, agabadde gakyalafuubana okutuzza emabega mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Omwoyo wa Mukama jangu otuwa omukisa, tuwalule tukole bulungi mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Amen. Thank you. God bless you. Share that message. Mukama abatuweera omukisa. Tusinkane ku lusedi ku ssaawa 5.